Akaseera kano nange Kitusa Mohamed okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku by'embeera z'obudde kankutuuseeko alipoota y'embeera y'obudde. Wadde nga ebitundu by'eggwanga ebimu bikyali bya mukalwe, wabula twekenneenyeza ekifaananyi kikubiddwa Ssemugenze kitulaga nga eri ku kasongezo ka Ssemazinga Africa ebukiikaddyo wanafuyeemu katono era ekyo kiviiriddeko okusika omukuubo gw'enkuba ne gukkako katono mu bitundu ebisangibwa eri ebukiikakkono bwa ensi yattu, so nga ate era n'empewo eziriraanya ku mbalama z'ennyanja Nalubaale zijja kukenderamu katono amaanyi, wadde nga ate eziri eri mu masekati ga nnyanja Nalubaale zo zijja kusigala nga z'amaanyi ddala. Era bwe tugezaako ne tulaba te ku mbeera y'obudde mu biseera by'okumakya, tusuubirayo olufuuyirize ebitundu nga Arua, Gulu, Kitugubu ssaako naawo Ejjinja, so nga ate ebisigadde Lira okutuuka eddala awo Mubende paka Musozi Omukabale omusana okwaka nga gwekubakwamu. Mu biseera ebyolweggulo era suubira olufuuyiriza ebitundu ebiri awo Kasese, Masindi nga okyebodde eri mu Arua ssaako ne Kotido, so nga ate era ebisigadde Kabaale, Mbalala, Masaka, Kampala, Mubende, Jinja paka Tororo omusana era gujja kwaka nga gwekubakwamu. Tusuubira ebbugumu eri waggulu okuba ku digulizi 31 e Kasese, Kabaale 25, so nga ate eri mu Karamoja 30 okutuuka eddada Ggulu, Lira wabula era ne Jinja, so nga ate ekibuga kyaffe ekikulu Kampala, Masaka, Mubende, Mbalala okuba ku digulizi 29. Bwe tugezaako ne tulaba ate ku mbeera budde mu ebisangibwa eyo Bunaayira mu kibuga Nairobi omusana okukwaka nga kuba kumu ebbugumu 25, London ekuba okutonya ebbugumu 21, wabula e Dubai omusana okwememula okuba ku digulizi 44, Paris, Tokyo enkuba okutonya ebbugumu okuba ku digulizi 22 ssaako ne 29. Tweyanziza okubeerako naawe, beera bulungi, weraba.